bavayo nataka ku Twitter. No gamba bafani mu December music mweso nyuwa. Nataka teka zino zitu usewa. December atuse. December atuse. Anaba. Ndo kato oke. Abantu baka matino wali bongeda chile miyake mjalangebi. Ndo ndo kato oke. Ndo natuka. Sina umula. Ndo semba natuka. Binache Echalo Breakers Association. No gambo jaku ilewe mfuzi. Wali Osaaga owa alie nivyari vya tana. Chibina wejiri. Chibina wejiri negakati. Negati. Endonge chingi ya katijala mpumose endongo. Ndani kumenya amateka mbukendelewa. Ogeda kuchifocha achejo. Aja kumenya amateka. Thank you.
anti ayambala ebintu ebikola ki ebimugjayo body ye n'anyuma okitegeera ne tujja kuba B2C B2C we bamu ku balenzi wano abavubuka envumu olwo bye tulina abambazi okitegeera ne tujja ku mamizu mamizu omula mamizu we na wadde omukyalo oyo nga teyewanyo kamera naye ye muntu gw'olaba nti waba avuddeyo olunaku olumu oba luti ayambala ekikola ki ekigwanawo birthday omulaba kya akozesa engoye ezivaayo n'omulaba nti babayisa ekifo eky'omugaso oba embaga oba ki n'ayambala ekintu ekisuutingaawo mu mbaga eyo twamulabye wa mijojuzi ng'agenza okuwagira mutabani we express kulisit era ndabako deputy speaker honorable Taibo kusana abantu nga Jose Chakala ne pastor Bujingo bano wasinzidde ku ky'okubalwetinga mu paliamenti omu honorable Taibo yasinga okwambala obulungi oba abantu abamu bamanyi okwambala obulungi we kwambala ebintu ebimasamasa buli omu n'akulengera oba we kwe kwambala ebintu ebyebbeeyi nti naguza omulungi gwa miliyoni 5 n'eddabannaayo okwambala oli asobola n'okwambala omulungi gwa 12 we muyambadde miliyoni 3 n'akolaki n'agusinga okay abalabi baffe abalungi tulina December, we have fashion for charity show. Gajibuke, you show your fair position, is okay, that I'm Lamu Buffet. India, Company Center, in December, Okina Tarisato, Emitari Tano, Emiza Tarlo, Ata. The drug is Waza, and that I took a Manabia Mufuzi will get a Vigambo, it waura. The city politician, Sagara Biafuzi in my life, so Sagara Muntu, Ayawura Mantu, Namantu. Oba wapate chi, oba wapate chi, oba wapate chi, fetuli bantu. Ogurutaro no mchika witu, chakala, yelare, Gamba banange tetweyawula Uganda tulina kubeera muntu tekisookeddeawo sikyakubiryawo sikya mulundi gwa kkumi awo kubanga nze ku ndowooza yange ku ntegeera yange era bonna nze nga ndaba bancomedde nnyo ku social media natandise okulowooza mu ndowooza yange ate nga nabyalo nfunye kitizeeko nti oyimba si lwa myaka etaano musanvu na myaka naye bogerawo ani yeetaaga ennyo abantu nga bali wamu nze ne ndowooza era nga kyekituufu nti opozition eba yeetaaga nnyo abantu nga bali wamu okusinga ne ŋŋamba ani omutuufu amukuba lwaki mala kujjuza luwo n'abooga nnyo n'eshe zisigadde zonna zonna ne zibooga nnyo ne walyokawaba kubanga opozition teyinza kwagala bantu kwawukana nze kubeera nti siri politician kiddamu siri politician tekitegeeza nti ate sitegeera mba ntegeera naye lwaki mala kujjuza konsati eno sitatimenti ze nayogeranga buli lunaku buli mwaka ne zivaayo leero abayimbi bwe muba nga gyegyo emizannyo gye mutandise okuzannya kati ŋŋenda bakuba endongo mugenda kitegeera sigenda kwogera bingi kuba nze mmanyi soosi weeva n'abapikaapika eno kubanga abakifunamu ate be bankuba ani nze bannange nze omulabe wange mumanyi nze omulabe wange si politician omulabe wange si politician kuba ne statement gye nayogedde tekikwatako yadde nakati omulabe wange mumanyi naye bwekyali tuyimbe nze balize mu studio endongo keyogere